kubaza ne mukuru Lukyamuzi kubanga kimwagala ko ekitiyo akita kitiyo ekitiyo ekitiyo score spend zeno kenge lokutangaza mu nebo munkomeza kokuko kacha tai kakulu nyo kakulu nyo doze rake kavudde ko abantu bakugamba nti the man muzi eh Mkuru Lukyamuzi abadde atendereza mukwe ku birungi ebimu Dr. Mayanja byaza akola. Atenze muwanda lulusu. Wanga akoze solimi, oluvola Buganda, oluvola Kabaka. Atenga ensonga tazijjayo. Nayogera eby'ettaka ng'alinganga tabimanyi nga looya yandibadde abeera awera informed historically. Uganda yakabeera ne constitution mukaaga. 1900 agreement, 1962 agreement, 1966 agreement, 1967 constitution, 1995 constitution. Nenga ekikulu ennyo kiri nti musana mmanye waje tuvudde. Amawanga 15 gatuula mu Lancaster House Constitutional Conference ne gafuna report biri ya Roadmaster ne ya Professor Wild. Eya waidi yali egamba nti Buganda qualifyinga yetu ali yokka erangirira independence. Ne bajyegayirira ekkiriza okutambulira awamu ne banne waabyo ab'ebitundu ebirala. Naye mu ebyo Buganda bye yassaako essira bye yali yeetaaga ennyo, enfuga ya federo, ettaka lyayo ne independence. Bye byali ebikulu ennyo ebyokya. Owekitiibwa Mayanja ayogera ku ndagaano ya 1909. Oba yalimu ebyo byalimu tis history but those are facts. Abagamba nti baagaba n'ettaka batona abakyali ne ku nsi ttaka baligulagula dda ne abamu tebakyalinako na buyinza nakamu nakatono n'olwekyo bw'ogamba nti oyagala kujjawo mayiro land obanga agamba nti kale ebitundu Buganda kwesibira kale tudde mu 1961-62 tulabe gye tulaga oba mutugobye mu Uganda eyawamu. Okay. Olwekyo njagala okutegeeza mukuru Mayanja nti ebigambo byabadde akozesa eby'okujolonga si birungi kubanga kati kibadde mawulire olwaleero kiraga nti n'atunejje nno wa Uganda Oweekitiibwa Kiwanuka tamuwagira ne mukuru n'abakoba naye ebimu tamuwagira. Kakati hao, tosanyi na mote endeleza. Tota niko kuwande vigambo mbantu. Aha, kakati, mkuru kiwando ono, ye mjuris. Nze member of parliament recently nzeka, yale seteka enchuka chuka, moteka, ilie taka. I remember. With reference to the 2004 act, land act. Amateka getu zetu isa mparlament kutaka. Si mabi. Ne government te gasfudeko gasa munkola. Chitufu. Okutegede? Lwaki. Inaka kwate lwaki te gasa munkola. Eyagala ekukute ne ba investors. Nga naba China mwebali. Nga ba China weba jogule kitundu. Chena kaseke. Bwebasangako abantu abebibanja nga tibawa busuru baba tibaina security of occupancy therefore they are not constitutionally protectable. Yes. Nolwekyo baba basasura nga bagula ebijanjaalo. Nolwekyo eyo point nkulu nnyo ekyo tikitegeeza tikitegeeza nti amateeka tigaliwo amateeka wegali naye siwulirangayo minister n'omu agamba nti abange musasura obusuru. Kubanga bw'osasula obusuulu obeera protected osobola n'okola ssente mu banka bw'owa yo certificate mu banka nti osasula obusuulu because your kibanja is protected. N'olwekyo ngamba bwe nti ku lwange tuleme kulimbalimba bantu tojja kkeera nkya ogambe mbu nzigyewo mayiro land bw'ogamba nti ogyewo mayiro land oyina okutumatiza nti era osobola okkeera nkya n'ogamba nti banks zonna nzigyewo. Bank says zona 99% banks zidepending ku mortgage eri concerned n'ettaka obwananyini ku ttaka abasinga emmotoka be batuno ba tractor kubanga tractor can perish any time. N'olwekyo bank system yonna emiriddewo ku ttaka. Ensonga enkulu eyamatiza Idi Amin mu 1975
agenta mucho kutwala ettaka mu government yali emu bweti bamugamba nti owekitiibwa president bwogamba nti ettaka lyeddiza banks eziri mu ggwanga zonna zijja kuclosinga kubanga feti yazo edipeninga ku ttaka abantu webasinga ettaka baba bawadde assurance eri banka nti bajja kusasula njagala okumaliza nga ngamba n'olwekyo tuteeyo kati eriyo sigaza edda kiikeemu kubanga omula kamalize nga ngamba twabaawo abatiisa tiisa omuntu ajja kujjawo n'ajjawo ettaka bw'ogamba nti ojjawo ettaka oba ojjawo buganda ate bw'ogamba nti ojjawo buganda olina kuddayo mu 1968 nkago gwe twakola kati kanzijekuiponi kwadde eddakiika bbiri.